Bino kubyogera mbaka batuwa abadde nabatendeke olya government eriyobulambuzi jinja UHT mabadukirira abali ko bulemu nebya Easter ngabayita mu kibina ekibagatta kijinja Association of the Deaf abakosefu muri bakigala nabala batukirira abetendeke olya government eriyobulambuzi Uganda Hotels and Tourism Training Institute ejinja yabasaba wakwasizaako ku Easter ngabayita mu nkola ya corporate social responsibility aba UHT badukiride abantu bano n'ebintu ebiwerako ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo. Bino mulimu emmere, sukaali, sabuuni, engoye n'ebintu ebirala ebalirwamu obukadde bwa Uganda 6. Bino bibakwasiddwa omukulu w'ettendekero lino Mariam Namutosi. Ofiisi z'abakosefu zisangibwa ku taxi park mu kibuga jinja. Moses Musenze akulye bakigala mu jinja agamba nti bakyalina okusomozebwa naddala mu byenjigiriza w'amasomero g'abasomesa b'abaana bakigala matono nnyo. Bajja ku masomero jewi da mumaiseyo basobola okuba ngula mwogwe ya Gaza tina chiri basobola okuba abakulembeza abalungi era amasomero ago tugebaza oba tukolagalira wala nago okubona nti obulamu oba abantu abatawulira bukyukako. Myuka akulira ettendekero Moses Kanene alambuludde lwaki basazeewo okudukira abakosefu be bantu bebawa obuwi kale mu programu zaffe bantu ki betuweerezaako obuyambi tusookera ku ddala abateesobola abatalina nsawo zeemala abatayagala obuyambi twova twabadde wano mu jinja nnoonya bantu ki nga tusobola kutwalira bamukatale tusobola kukola amasomero tusobola kukola ki netusaba tutwalireko bakateyamba era nga nerina yabwe tagamba bakateyamba tubayambe bayite mu nnaku enkulu. Tunga ye meya wa jinja asoro okocha asabye abantu bonna wanira eddembe lya bakosefu omuntu okuba ngo ina ku that special disorder katonda jiya kutako timu sango okuba ye omuntu obo kizira kubiyinza era nze mbona abantu bano ntitwana twana tusobola era they are to me they are the most able people because bwo ningira omuntu nga kasirwa nga asobola okola speech nga aliko sasain oyo omuntu aba wanda bulwini. Omubaka wa jinja West Timothy Batua asabye government utagatta bitongole bikola ku nsonga z'abaliko obulemu mu nteekateeka zaayo kugatta ebitongole ebyenjawulo ezigenda mu maaso mu kiseera kino. Agencies, departments, ni ministries aye ekitongole ekya Equal Opportunities Commission government etageza ku kimanjinga kuba echa Equal Opportunities Commission nekisobola okwa identifyinga ebizibu abantu bali nekisobola okwa identifyinga areas abantu bano gye bali kubanga marginalized kyasobozesa okubona nti eroboozi lyaibwe liwulikikana institution eri responsible ebawulira era gy'abanukula.